ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Katonda affe omulungi era omwesigwa yeebazibwenga nnyo, atukuuma, atulabirira, tunywesa, atulabirira kubanga n'olwaleero yabukeesezza nga tuli balamu. Ab'emikwano mukama atwagala nnyo era olw'okutwagala kyeyava awaayo omwana we omu yekka atufiirire tubeere balamu. Nsanyusa okukulaba wano ku live yaffe. Mukama akumpeera omukisa, mukama akunjagalire. Mbadde nkusaba otaaginge mukwano gwo, inboxinge, omukoleki, osharinge linki, omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse. Emmere ezimba omwoyo, ezimba omubiri. Ekigambo kya Katonda kituuse. Mukama akumpeera omukisa. Katonda omulungi, taata omwesigwa mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, taata tuzze mu maaso go kabaka w'abakabaka. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi. Tukwebaza olw'obukuumi, taata tukwebaza olw'obugabirizi. Tukwebaza Katonda waffe olw'omukwano gwo omungi gw'olina gye tuli. Mukama tukwebaza olwa famire zaffe. Mukama tukwebaza olw'abazadde baffe. Tukwebaza Mukama ku lw'abakyala, taata tukwebaza ku lw'abaami. Tukwebaza Katonda waffe ku lw'emikwano gyaffe taata. Tukwebaza Katonda waffe Mukama kitange ku lw'eggwanga lyaffe Uganda Mukama. Tukwebaza taata ne ku lw'abaana baffe bonna abali mu mawanga ag'enjawulo, abagenda okusoma, abagenda okukola, Mukama abakolayo, Mukama abafumbirwayo, abawasizaayo, Mukama abafunirayo obutuuze naye nga bannayuganda. Mukama tukwebaza Katonda waffe olw'obulamu, olw'obukuumi, olw'obugabirizi. Mukama twongera okusaba Katonda waffe oyongere okufuga, oyongere okulokola, oyongere okuwonya, oyongere otwetoolooza obukuumi bwo Mukama, oyongere otwetoolooza omusaayi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata omukono gwo ogutayimpawadde Mukama gweyongere okulabika, gweyongere otulokola, gweyongere otuwonya. Weebale Mukama, weebale Yesu. Ekitiibwa n'ettendo byonna bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Amiina. Mukama mulungi, ab'emikwano yeebale atukuumye, yeebale atulabiridde. Naye naawe nkwebaza kuba olw'obutakoowa kuwulira kigambo kya Katonda, olw'obutatukoowa n'owulira ekigambo kya Katonda ate n'okitambuliramu. Mukama akumpeera omukisa. Mbadde nnyina ekiteeso nga nze omwoyo nga bwe ŋŋamizza. Mbadde nteesa nti tusiibeyo ennaku 3 naye nga tutandika ku Friday, ku Saturday ne Sunday. Friday, Saturday ne Sunday nga tuwaayo famirizi zaffe, nga tuwaayo obulamu bwaffe, nga tusiiba ku lw'eggwanga lyaffe Uganda, tusiiba ne ku lw'ekkanisa ya Kristo mu Uganda. Tusiibe nga twesabira, nga tusabira bannaffe, tusabira famirizi zaffe. Mbadde mbagamba nti okuva ku Friday tusiibeyo ennaku 3. Friday, Saturday ne Sunday. Tujja kivaamu ku Sunday. Okuva ku Friday tukiveemu ku Sunday. Mukama akumpeera omukisa gwakitegedde era gwakyaniriza. Kale tugenda kusoma wano ekigambo kyaffe, tugenda kukijja wano mu Baruumi, mu Romans. Abaluumi essuula ya 13. Abaluumi essuula ya 13. Ngenda kusoma wano okuva ku lunyiriro lw'11 paka ku lw'14. Mukama akumpeera omukisa nga tugabana ekigambo kya Katonda. Nkwagala nnyo era weebale kwagala Mukama, weebale kubeera nga oyagala ekigambo kya Katonda era nkukubiriza oyongere okwagala ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda tekivanga mu menu yo, kyekivanga mu programu yo. Ekigambo kya Katonda ng'olya emmere ey'omubiri, sooka olya emmere ey'omwoyo, then olyoka ogenda olye langi. Mukama akumpeera omukisa. Tugenda kusoma wano mu Baluumi, mu Romans essuula ya 13 oba Abaluumi essuula ya 13 okutandikira ku lunyiriro lw'11 mpaka ku 14. Egamba bweti nti era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro ng'obudde kano mmwe zuukuka mu tulo, kubanga kaakano obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza. Ekiro kiyise, obudde bunaatera okukya. Kale
twambule ebikolwa ebyekizikiza era twambale ebyokulwanyisa eby'omusana tutambulenga nga tuwoomye nga mu musana so si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga si mu bwenzi n'obukaba si mu kuyomba n'obujja naye mwambale mukama waffe Yesu Kristo so temutegekeranga mubiri olw'okwegomba kwagwo. Mbadde nsoma mu Baluumi essula ya 13 ntandikidde ku lunyiriri olw'11 paka ku lunyiriri olw'14. Bayibuli etugambye Abaluumi essula ya 13 okuva ku lw'11 paka ku lw'14. Ensonga lwaki mbeera nziddamu kubanga wabeerawo bannaffe abaakajoyininga abaakatwegattako ebiseera ebisinga nange tusomye lunyiriri ki nange tusomye lunyiriri ki era bw'obanga oli eyo okolanga Rosalinda ne waliwo oba ne gift akankwasa be batera okujjukiza ne Harriet Nankabirwa batera nnyo okujjukiza bannaffe ne bagamba bannange twasomye ku lunyiriri bweruti twasomye ku lunyiriri bweruti kale naawe kitwale kya muwendo era kya buvunaanyizibwa okubanga naawe ojjukiza abantu olunyiriri lwe tuba tusomye. Kyenvudde gamba nti mbeera nziddamu mu Romans mwe tusomye essula ya 13 tutandikidde ku lunyiriri olw'10 paka ku 14 egambye nti era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro ng'obudde butuuse kaakano mmwe okuzuukuka mu tulo. Bayibuli bwegambye nti tumanye ebiro ng'obudde butuuse kaakano okuzuukuka mu tulo. Ekituufu kiri nti ebintu ebiriwo biriko question mark ennene ebintu ebigenda maaso bw'olaba enzige bw'olaba endwadde bw'olaba entalo biriko question mark. Maafe Yesu yabitugambako mu Matayo essula ya 24. Bwe mulabanga ebintu bwe bityo mumanyenga nti eyo yentandikwa enkomerero eba tannaba kutuuka naye eyo yentandikwa era gwe abadde atidde nti enkomerero erabika etuuse tennaba naye eyo yentandikwa. Kati Bayibuli egamba nti tuzuukuke kino ekiseera kyakuzuukuka kubanga Bayibuli egamba bweti nti nti omuntu omu omulimi yali yasiga ensigo naye mu kiro ng'abantu bonna beebase n'aleeta ensigo embi n'aleeta eŋŋano embi n'agiteekamu. Omuntu oyo Bayibuli egamba nti no omuntu omulimi yasiga ensigo nga nnungi. Bwe yasiga ensigo nga nnungi omubi n'ajja ekiro nga bonna beebase n'ateekamu ensigo embi. Yateekamu ensigo embi nga ayagala kukontaminatinga ensigo eno ey'omulimi ennungi. Bw'oba osomye ekintu ekyo olaba nga omusizi ye Mukama waffe. Ensigo ye gye yasiga kye kigambo kya Katonda. Ensigo ennungi gye yasiga kye kigambo kya Katonda. Ensigo omubi eyasiga ensigo embi ye Sitaani. Ensigo embi gye yasiga bwe butamiivu bwe bwenzi bwe bukaba ge maanyi g'ekizikiza bwe wano we batugamba nti tuzuukuke mu tulo kubanga kaakano obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza. Obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza. Obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza. Ekiseera kya kuzuukuka nyabo, ekiseera kya kusaba, ekiseera kya kusiiba, ekiseera kya kunoonya Katonda, ekiseera kya kuwulira kigambo kya Katonda kubanga obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe tulowooza. N'agamba nti ekiro kiyise kubanga mu kiro mwe mukolebwa ekizikiza. Omusizi oli bwe yajja okusiga yasiga kiro. Omusizi asigira mu nzikiza.
omusamize asamirira mu kizikiza, omulogo yenna ng'anaakuloga eddogo alireeta kiro, kubanga amanyi mu kiro tewali amulaba, naye ate nga mu kiro ekyo Katonda afe abeera amulaba. Kati omusizi yasiga ensigo ye, omubi najja n'asiga ensigo enye. Kati agambye nti ekiro kiyise, ekiro kiyise, ekiro newankubadde nga kibeerawo naye kituuka ekiseera ne kiyita. Kasitooto Bayibuli egambye nti muzuukuke muve mu tulo, basebwe ne bannyabo abaana ba Katonda, tuzuukuke tuve mu tulo, tuve mu kwegayaaza, tunoonye Katonda nga bw'atanoonyezebwangako, tuzuukuke tuve mu butali butuukirivu. Agambye nti ekiro kiyise, obudde bunaatera okukya. Aba tayogera ku budde buno obw'emisana n'ekiro nti bunaatera okukya, aba ategeeza nti obudde bunaatera okukya, obulokozi bwaffe bunaatera okutuuka, Mukama waffe anaatera okudda. Kati n'agamba nti obudde bunaatera okukya, kale twambule ebyekizikiza, kubanga ebyekizikiza bibeerawo babyambala kiro. Ebikolwa ebyekizikiza babyambala kiro. Bayibuli bw'egamba nti ebikolwa twambule ebikolwa ebyekizikiza, twambule ebikolwa ebitali bya butuukirivu, kubanga ebikolwa ebitali bya butuukirivu babikolera mu kiro, babikola mu kizikiza, babikola mu omuntu. Era owulira nti oyo akozesa amaanyi g'ekizikiza, kitegeeza aba teyalokoka, aba tamanyi Katonda. Kati ebikolwa ebyobutamanya Katonda, Bayibuli byegamba nti ffe tubyeyambule, ffe abaamanya Katonda, ffe abaanaazibwa n'omusaayi gwe, ffe Yesu be yafiirira, twambule ebikolwa ebyekizikiza, twambale ebikolwa eby'omusana, kubanga Bayibuli egamba etya nti Yesu ye musana gw'ensi. Yayogera n'agamba no mu Yokaana. Yayogera n'agamba mu Yokaana essula ya 8 olunyiriri lwa 12. Yokaana essula ya 8 olunyiriri lwa 12. Yokaana ye John. Yokaana essula ya 8 olunyiriri lwa 12 agamba bw'ati nti awo Yesu n'ayogera nabo nate, n'agamba nti nze musana gw'ensi, angoberera taatambulirenga mu kizikiza, naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Bayibuli egambye nti awo Yesu n'ayogera nabo n'agamba nti nze musana gw'ensi, angoberera taatambulirenga mu kizikiza, naye anaabanga musana naye banga n'omusana ogw'obulamu. Yesu yayogera nti nze musana gw'ensi. Yesu ye musana gw'ensi, amugoberera taatambulirenga mu kizikiza. Kyekiri Bayibuli kyegambye mu Baluumi nti twambale ebikolwa eby'omusana ebya Mukama waffe Yesu, eby'omusana, kubanga agambye nti amugoberera taabeerenga na kizikiza, taatambulirenga mu kizikiza, taatambulirenga mu bwenzi, taatambulirenga mu bukaba, taatambulirenga mu butamiivu, taatambulirenga mu kuyomba, taatambulirenga mu bulogo, taatambulirenga mu kusinza ebifaananyi. Mugoberera yenna taatambulirenga mu kizikiza, wabula anaabeeranga mu musana, anaatambuliranga mu musana, kubanga Yesu ye musana gw'ensi. Agoberera Yesu taatambulirenga mu ttima. Basebo ne bannyabo, mu nsi mulimu ettima, ettima lingi, n'osanga omuntu n'akwata omwana wa munne n'amusalako obulago kubanga ayagala ssente, n'osanga omuntu n'atabulira munne obutwa kubanga ayagala ofiisi eyo. Ettima liri mu nsi. Kati kyekizikiza Mukama waffe kyayogerako, naye agamba nti no amugoberera taatambulirenga mu kizikiza, agoberera Yesu tasobola kutabulira mwana wa munne butwa, agoberera Yesu tasobola kutabulira munne butwa lwa office.
agoberera Yesu tasobola kuba munne katayimbwa kubanga atambulira mu musana gw'ensi abeerako omwoyo amulumiriza omwoyo omutukuvu n'amugamba kino kyokola tekijja agoberera Yesu tasobola musanga mu ssabo agoberera Yesu tasobola kuyingira mu loogi kola bwenzi agoberera Yesu atambulira mu musana gwansi Yesu ye musana gwensi basebo ne banyabo Yesu yayogera bw'atyo yali agamba bano abantu abaali balese omukazi wano bw'osoma mu Yokaana essula ya 8 oba John essula ya 8 okutandika ku lunyiriri olusooka okuddawo paka wano ku 12 olabamu nti no baali balina omukazi gwe bakutte nga bamukwatidde mu kikolwa eky'obwenzi naye nga omuntu gwe yali ayenda naye baali tebamuleese naye ye bakwata ono omukazi ne bagamba nti bamukutte lubona ng'ayenda naye ng'ate omuntu gwe yali ayenze naye baali tebamuleese anyway omukazi ne bamukwata osanga kyamutaasa kubanga singa teyali Katonda mutaasa bandibadde bwe bandimukwatidde bandibadde amayinja kubanga Musa yali yabagamba dda nti bwe mukwatanga omwenzi mumukuba amayinja obwenzi kyali kikolimo era kive abomination mu ggwanga ly'Abayisirayiri era Musa yabagamba nti bwe mukwatanga omwenzi mumukuba amayinja afe kakati omukazi bwe bamukwata ndowooza omusajja yabaddukako omukazi ne bamukwata ne bamuleeta mu maaso ga Katonda tebamukuba mayinja naye kye baali baagala kukwasa Yesu kubaako kye bamukwasa bagende bamuloope naye ng'ate omukazi yataasibwa kubanga mu ekyo ekiseera nkugambye bandibadde osanga lwandimukutte bandimukubira amayinja n'afa bamukwata ne bamuleeta mu maaso ga Yesu nga baagala kufuna bye balumiriza Yesu bwe bamukwata ne bamuleeta mu maaso ga Yesu ne bamubuuza nti ono tumukutte lubona ng'ayenda Musa yatugamba gwe tukwata ng'ayenda tumukuba amayinja afe Yesu n'akutamya amaaso n'akutama n'atandika okuwandiika nze nno mu interpretation yange ndowoozaamu bwe nti Yesu bwe yawandiika kubanga baali bangi abasajja abakazi abaana abato gurupu yali nnene bajja bagamba tumuleese leero awedde leero tumumaze leero kino kati Yesu n'akutama bw'ati n'awandiika ku ttaka bwe yawandiika ku ttaka nze ndowoozaamu nti yakola calculation n'alaba nga ate bo osanga nabo bennyini babadde batambulira mu bwenzi naye nga babukola kiro ati ono omukazi yali asudde akabonero ng'obwenzi abukoze emisana ne bamukwata lubona naye nga bano abamukwata olubona ekiro bye baasulangamu ojja otunuulira omuntu alumiriza munne obubbi aba mubbi okusinga ye emirundi 2 ojja otunuulira omuntu alumiriza munne obulogo aba mulogo nnyo n'okusinga gwono gwalumiriza ojja otunuulira omuntu awaayiriza munne omuntu oyo awaayiriza aba mukozi wa kibi nnyo okusinga n'ono gwawaayiriza kakati bajja ne bamukutte ne bamuleeta mu maaso ga Yesu ne bamubuuza nti kati tumukolere ki kubanga Musa yatugamba omuntu bw'atyo tumukuba amayinja afe mukazi ng'ayimiridde ng'agamba ku mulundi guno ndoza mutima ng'agamba ku mulundi guno sisobola kuwona munnange bwe bamuleeta Yesu bwe yakutama wansi n'akalculatinga ng'ate ebibi byabwe bingi nnyo ate nga bye bakola ekiro bingi nnyo bisinga ne byono byakoze emisana n'abagamba nti atakikolangako akwate ejjinja akube bonna bwe beetunulamu agamba naye ekiro tusula tukola ebyo buli omu yeetunulamu n'agamba naye nasuze ku mmindi nga nfuuwa nga ndoga omulala n'agamba naye nakubye akatayimbwa ekiro omulala n'agamba naye nasazeeko omwana w'omuntu obulago omulala n'agamba naye nateeza ennyumba ya gundi ne mubba omulala n'agamba naye ate nze nayenze kwegamba buli omu bwe yeetunulamu nga buli omu tewaliiwo atalina kibi basebo ne bannyabo Yesu kyekyo kye yajjirira
bwe bayitunulamu bonna nga tewaliwo omutuukirivu okuva ku muto paka ku mukulu. Buli omu yeerowoozangako ng'ajjukira ekibi kye kye yakoze oba kyakola oba kyatambuliramu. Buli omu n'atambula n'agenda. Kati Yesu agenda okuzza amaaso n'abuuza omukazi nti tebalina kye bakoze ko ye munnange bonna bagenze. Yesu n'amugamba bw'ati, wulira kutandikira ku lunyiriri Yokaana essula ya 8 okutandikira ku lunyiriri olw'omwenda nabo kale tutandikire ku lw'omusanvu. Agamba naye bwe baayongera okumubuuza neyeegolola n'abagamba nti mummwe atayonoonanga akasooke okumukuba ejjinja n'akutama nate n'awandiika n'engalo ku ttaka. Nabo bwe baawulira ne bafuluma ebweru musoole abakadde be baasooka okutuusa ku b'enkomerero. Yesu n'asigala awo yekka n'omukazi we yali wakati. Yesu ne yeegolola n'amugamba nti, omukyala, bazzeewa? Tewali asaze kukusinga? Naye n'agamba nti, mpaawo omuntu mukama wange. Yesu n'amugamba nti, nange sisala kukusinga. Genda okusooka leero toyonoonanga lwakubiri. Yamugamba nti nange sigenda kusala kukusinga naye leero toyonoonanga lwakubiri. Basebo ne bannyabo, ffe nnyini ffe tugenda okwesaliza omusango nga Yesu yaleeta obulokozi okutunaazaako ebibi ate ffe ne tuddamu ne twevuluga. Ono omukazi osanga oliawo nga yabikolanga mu bubba, naye bwe yakwatibwa n'aleetebwa Katonda n'aleetebwa mu maaso ga Yesu. Yesu yamugamba nti sigenda kusalira musango naye toddangamu okukola ekintu bwe kityo, toyonoonanga olwokubiri. N'alyoka abagamba nti awo Yesu n'ayogera nabo nate n'agamba nti nze musana gw'ensi. Angoberera taatambulirenga mu kizikiza naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Yesu yali ategeeza nti Yesu bw'onokkiriza Yesu agenda kutambulira mu ggwe abeere ng'akulumiriza oleme kutambula bubi, oleme kutambulira mu kizikiza, oleme kutambulira mu bujeemu. Taasa omukazi ono n'amugamba naye newankubadde sikusalidde musango okusinga naye toddangamu okukikola, tokikolanga nate kubanga nze sigenda kusalira musango naye toyonoonanga mulundi gwakubiri. Basebo ne bannyabo, oba obadde weevuluga, simanyi mbeera gy'obadde otamu. Ebiseera bino bibadde bitujjukiza okufa n'okuzuukira Mukama waffe Yesu, okufa n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu mu biseera bino, ng'ate ekyaleeta omwana wa Katonda kiikino kankikubuulire. Ekyaleeta omwana wa Katonda, wulira Bayibuli bw'egamba nti kubanga Yesu bwe yalabanga ebikolwa eby'ekizikiza bingi, Yesu bwe yalabanga ebikolwa eby'ekizikiza nga bingi, Katonda bwe yalabanga ebikolwa by'ekizikiza nga bingi, kubanga yatuma bannabbi ne balemwa. Yatuma bannabbi bonna. Nabbi Isaya yali alagula nnyo, yatuma Hoseya, yatuma Yeremiya, yatuma bonna bannabbi yabatuma, naye baalemwa okulokola omwana we kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe Sitaani. Wulira kyagamba, ayogera bw'ati muki? Ayogera bw'ati mu Yokaana enjiri, Yokaana ebbaluwa, mu bbaluwa ya Yokaana. Ebbaluwa ya Yokaana eyogera bw'eti. Ebbaluwa ya Yokaana ayogera bw'ati. Ebbaluwa ya Yokaana ey'okubiri. Ebbaluwa ya Yokaana ey'okusatu. Ebbaluwa ya Yokaana esooka olunyi essuula ey'okusatu. Yokaana ekisooka
Yokaana ye bbaluwa ya Yokaana esooka olunyiriri okusatu olunyiriri luno olw'okumeka olw'omunaana egamba kale tusookere ku lw'omusanvu tutandikire ku lw'omusanvu obudde bwaffe we buli agamba nti abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga akola obutuukirivu ye mutuukirivu owulira nti baluwa ya Yokaana esooka essuula ya 3 tutandikidde ku lunyiriri olw'omusanvu agamba bw'ati nti abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga akola obutuukirivu ye mutuukirivu nga ye bw'ali omutuukirivu nti omuntu yenna tabakyamyanga akola obutuukirivu nga ye mutuukirivu nga ye bw'ali omutuukirivu nga mukama waffe bw'ali omutuukirivu kubanga tuyina kutambula nga mukama waffe bw'atambula oba tuyina kutambula nga mukama waffe bwe yatambulanga ye yatambulanga nga ye musana gwa nsi era ffe naffe tuyina kutambula nga tuli musana gwa nsi tuyina kutambula nga tuli bamukyusa nsi tetuyina kutambula tuli bamusuula nsi tuyina kutambula nga tuli bamukyusa nsi ensi si yeyina okutukyusa wabula ffe tulina okukyusa ensi kubanga omusana bwe gwaka mu kizikiza awali ekizikiza watangaala ettaala bw'okwata ruumu n'ogiteeka ruumu ng'obadde ogisanze ng'erimu enzikiza n'oleeta bw'oti ettaala awabadde ekizikiza kidduka ekizikiza kitya nnyo omuliro ekizikiza kitya nnyo ekitangaala ekizikiza kitya nnyo omusana kati lwaki ennaku zino ekizikiza kyekingi ennyo kyekiwamba omusana abantu abali batambulira mu musana gw'ensi kati lwaki batambulira mu kizikiza ekizikiza kyabawamba bayibuli egambye wano mu bbaluwa ya Yokaana esooka essuula ya 3 olunyiriri luno olw'omusanvu agamba nti abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga akola obutuukirivu ye mutuukirivu owulira nga ye bw'ali omutuukirivu akola ebibi wa sitaani kubanga okuva ku lubereberye akola bibi sitaani wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa by'omulabe sitaani oba omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaani kubanga agamba olw'omwenda nti buli muntu yenna azaalibwa Katonda takola kibi owulira bayibuli bwetulumiriza nti buli muntu yenna azaalibwa Katonda takola kibi owulira kubanga ensigo ye ebeera mu ye so tayinza kukola kibi kubanga yazaalibwa Katonda ku lwakino abaana ba Katonda n'abaana ba sitaani kwe balabikira buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda newankubadde atayagala muganda we mbadde nsoma wano ebbaluwa ya Yokaana esooka olunyiriri essuula ey'okusatu ntandikidde ku lunyiriri olw'omusanvu neekoma ku lunyiriri olw'ekkumi nsobola okuziddamu then ne tuddayo mu bye twatandikiddeko agambye nti abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga bino ebiseera basebo ne bannyabo tuyina okwegendereza kubanga okukyamizibwa kungi abantu bakyamya bannaabwe nga baagala olw'emmere omuntu akyama olw'emmere omuntu akyama olw'omugaati obugaati omuntu atunda obusika bwe olw'omugaati obugaati Esawu yatunda obusika bwe olw'akagoyo k'emmere akagoyo obugoyo Esawu yakatunda obusika era ne kaakati nabagamba ne luli ne kaakati mbagamba nti luli ne kaakati tulayira ne tugamba nti Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Yakobo naye nga Yakobo ne Esawu bazaalibwa abaana babiri nga balongo maama wa Yakobo ne taata wa Yakobo taata wa Yakobo ye
Katonda ye Isaaka mutabani wa Ibulayimu naye yazaala abaana babiri yazaala Esawu ne Isaac. Esawu ye yali omwana omuberyeberye ye yali alina okubeera mu lineage awo nga tulina kulayira nti Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Esawu bwe twandibadde nga tulayira naye Esawu bwe yatonda obusika bwe n'asiimulwawo n'abuguza Yakobo era Yakobo kati era tulayira tugamba Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Yakobo naye nga Yakobo ye yali omuto. Esawu yakwata obusika n'abutunda kubanga teyabulabamu value. Yakobo yagula obusika kubanga yabulabamu value. Bassebo ne bannyabo obusika bwaffe bwe twaweebwa tubunyweze. Obusika bwaffe bwe twaweebwa Yesu yabugula na musaayi. Bw'otovaliwinga bulokole bwo gwe omwana wa Katonda eyalokoka bw'otovaliwinga bulokozi bwe wafuna ogenda kusiimulwa nga Esawu bwe yasiimulwa. Esawu yafuuka ekimpemempeme yafuuka omuntu atategerekeka yafuuka munnaggwanga mu maaso ga Katonda naye nga kiki yatonda obusika bwe olw'akagoyo. Kati mbadde nsoma ne nkugamba nti omulembe guno gwakukyamizibwa. Totambula nga pasita wo bw'atambula, totambula nga mukama wo bw'atambula, tambula nga Yesu bw'atambula, tambula nga Yesu bwe yatulagira, totambula nga bazadde bo bwe batambula, totambula nga mwami wo bw'atambula, totambula nga mukyala wo bw'atambula. Abaami bangi abatutte bakazi baabwe mu masabu, abakazi bangi abatutte baami baabwe mu masabu, abakazi bangi abatutte baami baabwe ne batandika okusinza ebifaananyi. Kati gwe weeyawulenga gwe mwana wa Katonda, weeyawulenga gwe omwana wa Katonda eyasenga Kristo okubeera omulokozi wo, weeyawule. Bayibuli egambye nti tubadde tusoma mu Yokaana Yokaana senjiri wabula ebbaluwa ya Yokaana 1 John chapter 3 verse from 7 to 10. 1 John gye nabadde nsoma egamba bweti nti abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga era gwe yakalokoka olina okwegendereza omuntu yenna takukyamyanga kubanga ye muntu. Omuntu abeera muntu era abeera mwangu wa kukyamya olw'okweyagaliza. Kati agambye nti akola obutuukirivu ye mutuukirivu, si abakola obutuukirivu be batuukirivu. Nowe agambye akola obutuukirivu ye mutuukirivu. Kati obutuukirivu mwana muwala oba mwana mulenzi andaba oyina bukola nga ggwe gw'olina okunoonya Katonda mu mazima ne mu mwoyo. Obutuukirivu gw'olina obukola. Agambye nti akola obutuukirivu ye mutuukirivu nga ye bw'ali omutuukirivu. Akola ekibi wa Sitaani kubanga okuva ku lubereberye Sitaani akola bibi. Owulidde? Okuva ku lubereberye Sitaani akola bibi. Sitaani abeera mu kizikiza. Okuva ku lubereberye Sitaani talina kalungi. Owulira? Lubereberye mu ssabo teriyo kalungi. Okuva ku lubereberye mu bwenzi kalungi. Omwana wa Katonda kye yava alabisibwa amalewo ebikolwa bya Sitaani. Olw'omwenda buli muntu yenna azaalibwa Katonda takola kibi kubanga ensigo ye ebeera mu ye. Ensigo ya Katonda ebeera mu ye. Omwoyo wa Katonda abeera mu ye. Omwoyo wa Katonda abeera mu ffe ng'atulumiriza. Tokola kibi, toyenda, towaayiriza, tokola ekyo. Ensigo ya Katonda ebeera mu ffe.
era agambye nti buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda. Kubanga boddayo oyinza okwebuuza nti ate kati omuntu oyo yazaalibwa atya Katonda yamutonda butonzi. Yes, yakutonda nange nantonda. Ate oluvannyuma Bayibuli egamba mu Yokaana enjiri essula 1:12 agamba nti bonna abamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Awo mu kulokoka we twafuukira abaana ba Katonda. Mu kulokoka we twazaalibwa omulundi ogwokubiri ne tuva mu lineage eno gye twalinga tutambuliramu ey'obusamize n'obulogo, kubanga ebika bwe bityo bwe bitambula, ne tusenga Kristo ne tuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Kati wano wagamba nti omuntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi. Biri ebika bye twazaalibwamu, yes, twatumibwa amannya gaayo, naye ate twazaalibwa omulundi ogwokubiri. Ebintu biri ebyali bitufuga, ebyekika ebyali bitufuga kati tebikyatufuga. Twazaalibwa omulundi ogwokubiri. Ebyali bitukleiminga nti tuli baana baabyo kati tetukyali, kubanga tuli baana ba Katonda, twazaalibwa Katonda. Ekibi ekyaliwo mu ntandikwa mu famire ze twazaalibwamu kati tetulina kukitambuliramu, kubanga ffe twazaalibwa omulundi ogwokubiri. Twakkiriza obulokozi, twasenga Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, ne tusenga obulokozi, ne tuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Kati omuntu gw'ozaalibwa omulundi ogwokubiri, wulira ekibaawo. Ndi wano nsoma mu bbaluwa eya Yokaana esooka essula ya 3 olunyiriri ndi ku lwa 9. Agambye nti buli muntu yenna azaalibwa Katonda takola kibi. Azaalibwa Katonda takola kibi. Kubanga ensigo ye ebeera mu ye, so tayinza kukola kibi, kubanga kino abaana ba Katonda n'abaana ba Sitaani kwe balabikira. Owulira, abaana ba Katonda n'abaana ba Sitaani kwe balabikira. Era Bayibuli egamba nti munaabalabira ku bibala byabwe. Kwe tugenda okubalabiranga, kubanga kino abaana ba Katonda n'abaana ba Sitaani kwe balabikira. Buli muntu yenna atukirivu si wa Katonda. Buli muntu yenna, oba paapa, oba pasita, oba mukulembeze atya, oba mukyala, oba mukazi, kasabeera nga muntu naye nga takola butuukirivu, tabeera mwana wa Katonda. Kati weegendereze mukwano gwange ampuliriza. Okola otya? Otambula otya? Egambe nti buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda, newankubadde atayagala muganda we. Kakati kino kwenkijjira nange neŋŋamba wejje mu mutima, wejjeemu obukyayi gwe omwana wa Katonda. Agambye nti buli muntu yenna atakola butuukirivu tabeera mwana wa Katonda, newankubadde atayagala muganda we. Muganda we y'ani? Muganda we yoyo ye neighbor wa kuli okumpi. Muganda we ye neighbor wa kuli okumpi, ye muganda we. Kubanga obeera otya mu nnyumba nga gw'oyina emmere, oli esitowa yejjudde bweti, naye nga abaana ba neighbor wo bafa njala. Oba oyagala muganda wo? Muganda wo muyina omusaayi gwe gumu, gwonna gwa red. Era kye kitugatta okumanya nti oli muganda wange nange ndi muganda wo. Twazaalibwa Katonda. Omusaayi ogugwo basobola ogukujjamu mu ddwaliro ne baguteeka mu nze abadde aweddemu omusaayi n'enziramu n'entereera. Akabonero tekakulaga nti oli muganda wange. Oyinza okusanga omuntu omuganda nga yenna kayenga nawa opiyo na donating ya opiyo omusaayi oba nawo opiyo omusaayi oba apiyo oba opiyo namuwa omusaayi napiyo asobola okuwa nalukengo omusaayi. Tolaba nti tuli baluganda? Kati okukyawagana tukujje mu bulamu bwaffe. Katonda takwagala. Katonda tayagalira ddala kukyawa. Tuddeyo mu Baluumi gye
kedde mu Baluumi obudde bwaffe budduka emisinde. Mu Baluumi twatandikidde wano mu Baluumi essula ya 13. Baluumi essula ya 13 twatandikidde wano ku lunyiriri olw'11 ne tukkirira. Egamba nti era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro ng'obudde butuuse. Obudde butuuse basebo ne bannyabo. Mmwe okuzuukuka mu tulo kubanga kaakano obulokozi bwaffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza. Ekiro kiyise obudde okukya. Kale twambule ebikolwa eby'ekizikiza era twambale ebyokulwanyisa eby'omusana. Tutambulenga nga tuwoomye nga mu musana, si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga, si mu bwenzi n'obujja, naye twambale Mukama waffe Yesu Kristo. So temutegekeranga mubiri olw'okwegomba. Omubiri nabagamba nti okwegomba kw'omubiri kunene. Okwegomba kw'omubiri kukuno wano. Agambye nga tetunakugenda olaba okwegomba kw'omubiri. Sooka olabe wano. Agambye nti tutambulenga nga tuwoomye. Tutambulenga nga tuwoomye nga mu musana. Tutambulenga tutaddeko Kristo, nga twambadde Kristo. Tutambulenga ettima tuligyewo wabula nga twambadde Kristo kubanga Katonda kwagala. Bible bweti bwegamba nti n'ababeeramu babeera mu kwagala. Ate era bw'atyo wagamba nti bw'atyo bwe yayagala ensi okumanya Katonda kwagala. Twali twevuluga. Twali twevuluga nga twava mu kisa. Nga bw'olabye omukazi oli gwe baakwata ne baleeta mu maaso ga Yesu nga yeevuluga enda. Naye ekiraga nti Katonda kwagala. Yesu yamugamba sigenda kusalira musango. Wabula toddangamu okukola ekintu. Kati basewe ne bannyabo kibi nnyo omuntu yenna okubanga yalokoka naye ate nadda mu mwenge. Kibi nnyo omuntu nga yalokoka naye nadda mu bwenzi. Kibi nnyo omuntu nga yalokoka naye nadda mu butamiivu, nadda mu ssabo. Kibi nnyo kubanga sitaani bw'okasitodde emabega sitaani akuvulugira ddala n'akuwanika n'omuntu abadde takumanyi n'akumanya nti ddala mu butuufu oli mu butamiivu. Ddala kwegamba ekibi kiswaza oba kyemba nkugamba. Agambye nti tutambulenga nga tuwoomye. Amazima gennyini obwenzi omuntu abuyingiramu n'atandika okumagama. Agambye omuntu okuyingira mu loogi asooka n'amagamago waliwo amulaba. Eno n'atunula eno teri amulaba n'alyoka yeesonseka loogi. Ebyo bye bikolwa eby'ekizikiza. Omuntu okugenda mu ssabo asooka n'amagamaga waliwo andaba n'alyoka yeefubitika essabo omulundi gumu. Ebyo bye bikolwa eby'ekizikiza. Ate naffe tubimanyi nti bibi. Bino ebikolwa eby'ekizikiza biibino biri wano mu Bagalatiya. Ebikolwa eby'ekizikiza biri wano mu Bagalatiya essula ya 5. Bagalatiya essula y'ey'okutaano. Simanyi kati waliwo yomba n'agamba naye ono omukazi lwaki atusomera ekintu ekyo asomera bino lwaki tasabira korona ffe yatutamadda biki kubulya bino olina obitegeera kubanga bw'onooyamba munda muggwe coronavirus talina kyajja kukola. Ajja kutunuulira nga n'okutyakutya kubanga coronavirus muzimu. Era nsaba akaseera kano tusooke tusabire bannaffe bonna be baagamba nti bali negative bali positive. Tubasabire omusaayi gwabwe guveemu akawuka ka coronavirus, obulamu bwabwe bukaveemu. Tutandikira oba mwana mulenzi oba muwala bamuyita Saul atera okubeera online. Katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tuyimusa Saul. Mukama tumuteeka mikono gyo ne banne bonna be bagamba nti babadde positive. Tusaba Katonda ffe okyuse omusaayi gwabwe, okyuse obulamu bwabwe Mukama.
basidemu bakebera nga bali negative nga tebalina coronavirus mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Kale mbadde nkugamba nti ebikolwa eby'omubiri bibino bya lwatu ate n'ebikolwa by'omwoyo nabyo ngenda bikubuulira era ngenda bikusomera wano ku ssaawa eno. Bwe nnaamala okubikusomera ndowooza obudde bwaffe bujja kuba bwedawo tulyoke. Naye bibino ebikolwa by'omubiri bya lwatu tutandikira wano mu Galatians oba Abagalatiya. Galatians essuula tutandikira ku bya 19. Galatians essuula tutandikira wano ku bya 19. Abagalatiya essuula ya 5 olunyiriri olwa 19. Abagalatiya igamba bweti Bagalatiya essuula ya 5 olunyiriri lwa 19. Bwe mbanga nkoze ensobi munnyambanga bannange. Ebiseera ebimu oluusi njogera nnyo ate n'empitawo. Bagalatiya essuula ya 5 olunyiriri lwa 19 okukkirira wansi egamba bweti nti naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu. Wali nga tetunaakubisoma bino olunyiriri lwaffe wano olugambye mu Romans we tubadde tusoma ekyawandiikibwa kyaffe tukijje wano mu Romans 13 gundi essuula eno 13 line ye 14 agambye nti naye mwambale Mukama waffe Yesu Kristo temutegekeranga mubiri olw'okwegomba. Tetutegekeranga mubiri olw'okwegomba. Kakati wulira wano okwegomba kuwulire era kwe kuno kwagamba nti temukukuta okwegomba kw'omubiri kuwulira. Agambye nti naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawulamu, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu. Ebiringa ebyo nsooka okubabuulira kino nga bwe nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Bayibuli bwetyo bwegambye. Kasita otegekera omubiri togenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Sinze nkyogedde. Kasita otegekera omubiri mu Romans 13:14 etugambye nti temutegekeranga mubiri, mwambalenga Kristo ng'omusana, twambalenga Kristo ng'ekyambalo, twambalenga Kristo atule munda mu ffe. Kubanga nagamba nti tetutegekeranga mubiri, tetuguteranga omubiri, naye twambale Kristo. Kati kino ekintu kiri spiritual. Omuntu ayinza gamba onangambye sitegekera mubiri, ekitegeeza Mukama waffe yali atugamba tetukola nedda. Bayibuli egamba nti ataakolenga n'okulya taalyenga. Okukola kubanga Yesu yagamba nti nkola ne Kitange akyakola. Okukola kukulu nnyo, naye ate waliwo enjawulo y'okukola okukola physical n'okukola spiritual. Kati wano spiritual nti Bayibuli etugamba nti tetutegekeranga mubiri. Tetutegekeranga mubiri. Omubiri si gwe tulina okutegekera, naye tutegekerenga omwoyo. After here, what next? Bwe tuva wano, bwe tumaliriza, kiki ekiddako? Basebo ne bannyabo mu bulamu buno nga byonna, kubanga Bayibuli egamba nti ensi ne byonna ebiriko n'eggulu birigwawo, naye ekigambo kya Katonda tekirigwawo. Kino ky'ekigambo kya Katonda ekitagenda kuggwawo. Ekigambo kya Katonda ekigamba nti tetutegekera mubiri tekigenda kuggwawo. Okukola ebyokukola byonna birigwawo, birigwawo, naye kino ekigambo kya Katonda tekigenda kuggwawo. Kubanga eno ye constitution gye tutambulirako okugenda mu ggulu. Constitution z'amawanga zonna zikyusibwa, naye Bayibuli tekyusibwa. Kyekyo kye nkugamba nti tegenda kuggwawo.
kubanga zikyusibwa constitution z'amanga zikyusibwa kati ngano mu Uganda zakakyusibwa emirundi emeka kumpi buli president yaddako akyusa constitution buli president yaddako akyusa constitution naye buno obwakabaka bwa Katonda eno ye constitution yaabo terikyuka n'omulundi n'ogumu ebeerera emirembe gyonna paka lwe tulisisinkana mukama waffe mu ggulu ne paka lwe tuliva wano nti tugenda mu kati Katonda atugambye nti temutegekeranga mubiri kubanga ebikolwa by'omubiri bya lwatu ebikolwa by'omubiri bassebo ne bannyabo bya lwatu tebiriiko yadde okubuusibwabuusibwa bya lwatu bigamba bwe biti nti bwe bwenzi empitambi obukaba okusinza ebifaananyi okuloga obulabe okuyomba obujja obusungu omuntu oyinza okuba walokoka naye nga olina obusungu oyinza okuba walokoka naye nga olina ettima kati gezaako okulaba nti totegekera mubiri gezaako okulaba nti omwoyo takufuga gezaako okulaba nti omwoyo takuwamba kyekiri kye nagambye nti no omusana bwe gutuuka mu kitundu ekizikiza kivaawo ennaku zino awabeera ate omusana kati ate ekizikiza kye kidominatinga ogenda okulaba ng'omuntu eyali omulokole ate kati asiiba mu nguuli ogenda okulaba ate omuntu eyabuliranga ekigambo kya Katonda ate asiiba mu malogo ate asiiba mu loogi kwegamba lwaki omusana guvaawo abaali bali omusana gw'ensi lwaki kati kizikiza kikiriwo naye ensonga eri emu kutegekera mubiri kakati Bayibuli bwetugamba nti temutegekeranga mubiri bw'ona oyambala Kristo kubanga Kristo gwe musana gw'ensi n'ekizikiza kijja kudduka bw'ona oyambala Kristo n'obwenzi bugenda kudduka bw'ona oyambala Kristo n'obukaba bugenda kudduka kubanga bw'ona oyambala Kristo wulira bw'oyambala Kristo omwoyo omutukuvu n'atuula mu ggwe kibaawo Galatians essula ya 5:22 naatera okumaliriza era ndoza zino zensemba nazo Abagalatiya essula ya 5:22 agamba nti naye ebibala by'omwoyo owulira ebibala by'omwoyo owulira ebibala by'omwana wa Katonda owulira bye tulina okutegekera ebibala by'omwoyo kwe kwagala kubanga Yesu kwagala singa yali tatwagala teyandiwaddeyo bulamu bwe yayogera bw'ati n'ayogera mu Matayo essula ya 15:13-14 agamba nti tewali kwagala kusinga bwe kuti olw'omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye yakyogera mu Matayo essula ya 15:13 jagenda ozesomere bwe tubanga tuzze wano omwoyo oletanga ekitabo ne peeni n'owandiika ennyiriri n'oziwandiika kubanga oyinza okwesigula esimu yo essaawa yonna amasimu ga blacking out gabuza ne memory nebula naye bw'oba nga obiyina mu kitabo tebisobola kubula agamba nti tewali kwagala kunene okusinga wano olw'omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye kati ebikola by'omwoyo bye bino kwe kwagala nkugambye Yesu kwagala yawaayo obulamu bwe kubanga yatwagala Yesu newankubadde nga yavumibwanga newankubadde nga bamulangiranga ne bamuvuma ne bakola batya yatambulanga musanyufu okusanyuka emirembe yayina emirembe bamukomere naye teyabavuma bamuwandulira amalusu naye teyabaddiza bamukuba kibooko naye teyabaddiza yayina emirembe yayina essanyu okugumiikiriza bassebo ne bannyabo twambale Kristo tusobole okubanga n'ekibala ekyokugumiikiriza kubanga ekibala ky'okugumiikiriza kya mwoyo nnyo omuntu agenda mu kanisa agenda okulaba nga agenda n'alokoka omuntu omwana omuwala agenda okulaba omwaka guyiseewo emyaka 2 giyiseewo nga tafumbirwa agamba n'atandika nze bannange sijja kubisobola abawala b'ensi bo bafuna abasajja era biki ng'olemeddwa okugumiikiriza bafuna abasajja naye babayisizza batya kiki ekibaddewo gumiikiriza omusajjawo ajja
gumiikiriza. Okugumiikiriza kibala kya mwoyo nnyo. Mwana muwala mpuliriza, mwana mulenzi mpuliriza, obugagga bujja. Omuntu takulimbalimbanga n'akutwala mu ssabo. Abaana bangi babalimbye ne batunda emyoyo gyabwe. Abantu bangi be balimbye n'awaayo omwoyo. Saagala naboogerako, simanya beeyita batya, saagala yadde boogerako. Ne batunda emyoyo olw'obugagga. Oli n'atunda omwoyo gwe kubanga ayagala kitiibwa. Oli n'atunda omwoyo gwe kubanga ayagala kuvuga BMW. Nga naye ebintu byonna ebyensi bye tukolerera biggwaawo. Lwaki otunda omwoyo gwe ogende mu ggeyeena? Lwaki otunda omwoyo gwo? Lwaki sitaani akubuzaabuza? Awabadde omusana ne wayingirawo ekizikiza n'otuuka n'okuba ng'ogenda mu ssabo. Abantu batta bannaabwe kubanga ayagala eby'obugagga. Abantu balyamu bannaabwe olukwe. Abantu bawaayiriza. Omuntu n'akuwaayiriza ekintu ekinene kubanga ayina bye yeegwanyiza, kubanga ayina by'ayagala okutuukako. Naye nga lwaki? Lwaki? Bayibuli egambye nti okusanyuka, nkomye wano okukugumiikiriza. Kisa. Tubeere n'ekisa. Tutambule n'ekisa. Katonda waffe, Yesu waffe yatambulanga n'ekisa. Bwe baamukwata bwe baakwata omukazi oli eyayenze ne bamuleeta mu maaso ga Yesu. N'amugamba sigenda kusalira musango okusinga. Sisobola kusalira mukazi gwe musango okusinga. Naye mukwatirwa ekisa. N'amugamba nkusonyiye. Naye okuva n'olwaleero genda. Toddangamu okukola ekintu ekifanagana bwe kityo. Ekyo kyonna kyali kisa. Obulungi. Tukolenga bulungi bannaffe. Twambale Kristo basebo ne bannyabo. Teri muntu ali mu kizikiza akola bulungi banne. Teri. Obulungi, okwegendereza mu nsi muno, okwegendereza kukulu. Omuntu oyinza okufuna omuntu ali akurecommendinga ku mulimu kubanga akumanyi oli kipaku, oyina empisa embi, owaayiriza banno. Ne bw'oba oyogera weegendereza ebigambo byo by'oyogera. Sunsula. Olunaku olumu oleme kubyejjusa. Ebiringa ebyo tewali mateeka. Ebiringa ebyo basebo ne bannyabo tewali mateeka. Kasita oyambala Kristo omanya nti okwagala kugenda kufuga mu ggwe. Sanyuka kugenda kubeera mu ggwe. Newankubadde ng'olaba nti wasuze enjala naye ng'oli musanyufu. Otambula oyimba nkoledde ebirungi nayimba kubanga omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka. Omuntu tabeera mulamu lwa kawunga. Akawunga okalya ne kaggwaawo. Naye ekigambo kya Katonda tekiggwaawo. Kibeerera emirembe gyonna. Essanyu litambulira mu ggwe kasita oyambala Kristo. Emirembe gitambulira mu ggwe kasita oyambala Kristo. Okugumiikiriza kubeera mu ggwe. Ekisa kibeera mu ggwe. Obulungi bubeera mu ggwe. Okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Ebyo teweetaaga mateeka. Teweetaaga ebiringa ebyo. Bw'otambula bw'otyo ebiringa ebyo tosobola na kulaba buzibu, tosobola na kubeera na buzibu mu nsi muno. Ebiringa ebyo bw'oyambala Kristo bino ne biyingira munda. Ebiringa ebyo sirimu tajja kukwata kubanga togenda kwenda. Ebyo obwavu tebugenda kukwata kubanga buli kasente konoobanga okola ogenda kubanga okasevinga ate nga kakola nga kakuzimba ng'okulaakulana physically. Kubanga bw'otambulira mu bikola ebyaki bw'otambulira mu bikola bw'otegekera omubiri obwenzi bujja kuwamba buli kasente kokwatako ng'ogula kondomu ng'ogenda mu loogi. Kugamba ebintu mu nsonyiwa okwogera ebigambo bwe bityo naye ng'ategeke mazima genyina okubuulira. Bw'otegekera omubiri okuyomba okulwana kugenda kukwata. Omuntu ajja kukyokoza omukuba oluyi olabe ng'ogweredde mu kkomera bw'otegekera omubiri. Naye bw'otegekera omwoyo otambula sanyu, otambula nakulaakulana, otambula nakuwonyezebwa, otambula ng'oli wa ddembe, otambula
kubanga obeera omanyi nti tewali ayinza kubanga tolyaza amaanyi. Bw'otambula otegekera omubiri, otambula olyaza amaanyi, otambula olimba, otambulira mu kuloga. Naye bw'otegekera omwoyo, otambulira mu ssanyu, mu kisa, mu buwombeefu, mu kwegendereza, mu kulaba Katonda, mu kulaba obulungi bwa Katonda. Bassebo ne bannyabo, ebiringa ebyo tewaliwo ndwadde, tewaliwo okweraliikirira, tewaliwo nnaku, wabula ssanyu kubanga Kristo abeera afuga mu ggwe. Twambale Kristo, tumwambale afuuke ekyambalo kyaffe, tumuyingize mu mitima gyaffe, akyuse emitima gyaffe. Omwoyo wa Mukama atuule munda mu ffe afuge. Mukama abampeere omukisa, Mukama abanjagalire, Mukama abagulirewo enzigi. Katonda omwesigwa ayongere obanyweza. Omwoyo wa Mukama atuule munda mu mmwe, atuule munda mu ffe, tukyusibwe. Awabadde ettima n'obulogo wabeerewo essanyu n'okwegendereza n'okugumiikiriza, n'omwoyo wa Mukama anaatusanyusanga emirembe gyonna. Kale mbadde nsaba, ebigambo byaffe bibadde bingi oba njogedde nnyo, naye Mukama mulungi kubanga sinze tebibadde byange, bibadde bya Mwoyo Mutukuvu. Kati mbadde nsaba gw'atalokokanga nga osazeewo oyagala kusenga Yesu Kristo okubeera omulokozi wo, mbadde nkusaba okwate omukono gwo ogwa kkono oguteeke mu kifuba, kubanga obadde otegekera mu mubiri. Naye kati ku luno bw'obanga osazeewo otegekere omwoyo, mukono gwo ogumu guteeke mu kifuba, omulala oguteeke waggulu, oyatula ebigambo bino bye ŋŋenda okugamba. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebaza olw'olunaku lwa leero n'olw'ekigambo kye mpulidde Mukama. Mbadde ntambula bubi era mbadde ntegeka bubi, mbadde ntegekera omubiri, mbadde ntambulira butali butuukirivu ne byonna ebibi. Naye nsazeewo olwaleero okubyegaana, nsazeewo okwegaana Sitaani n'ebikolwa bye. Nsenze Yesu abeere Mukama wange era abeere omulokozi wange, era njatula nti nze Mukama nkusaba amannya gange ogasiimuule mu bitabo by'abagenda mu Geyeena, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi. Weebale Mukama, weebale Yesu, amen. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, mbadde nkusaba oteeke emikono gyo waggulu nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata abaana bo abatudde obulokozi mbateeka mu mikono gyo Mukama. Nsaba obanyweze Mukama, banyweze mu kigambo kyo, babike mu musaayi gwo Mukama, beetoolooza obukuumi bwo, beetoolooza omusana Mukama Kitange, beetoolooza obulokozi bwo era beetoolooza omusaayi gwo Mukama. Banyweze Katonda waffe baleme kuseerera. Naffe Mukama abazzeemu okwatula obulokozi, nsaba Katonda waffe Mukama naffe otunyweze, tuleme kuseerera Mukama, tuleme kutegekera mubiri wabula tutegekerenga omwoyo. Omwoyo Omutukuvu atuule munda mu ffe, twambale omusana gw'ensi nga ye Kristo, tutambule nga tuwangula mu nsi eno, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye, amen. Kale bassebo ne bannyabo, tugenda kati kusaba. Essaawa yaffe ennungi ey'okusaba etuuse, era mbadde nkusaba ffenna abatudde obulokozi tugendere wamu Katonda era twongere okwenenya obutali butuukirivu bwonna bwe tubadde tutambuliramu. Then oluvannyuma tunaasaba Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, tuwanise emikono gyaffe Taata. Mukama, kano akabonero kalaga nti tusalendalinze Mukama, tubadde tutambula bubi, tubadde tutambulira mu mpitambi, mu malogo, mu butamiivu, mu bunyumu, mu bwenzi, mu bukaba, mu kuyomba, mu ttima, mu byonna bye tubadde mu kwesalamu, mu kweyawulamu, mu kuyomba, mu kulwana. Mukama tusaba osonyiwe era osaasire. Saasira obutali butuukirivu Mukama, saasira ettima lye tubadde tutambuliramu obutali butuukirivu Mukama, okuyomba, okuloga, byonna Mukama tusaba osaasire. Kabaka wa bakabaka, tunaaze n'omusaayi gwo Mukama,
tunalize ddala katonda waffe naaza omukazi oyo akukabirira naaza omusajja oyo akukabirira mukama naaza omwana oyo ow'obuwala naaza omwana oyo ow'obulenzi katonda waffe mukama munaaze n'omusaayi gwo mukama tunaaze ffenna mukama omusaayi gwo mukama gwa muwendo mungi kubanga tegwetaaga sabbuuni tegwetaaga jiiki tegwetaaga omusaayi gwo gwa kitiibwa kabaka w'abakabaka omusaayi gwo mukama kitange taata gwe gunaaza omulogo n'atereera taata omusaayi gwo katonda waffe mukama kitange taata gwe gutusobola okutujjako obukaba mukama omusaayi gwo leka gutunaaze taata n'eggwanga lyaffe Uganda tuliteeka mu mikono gyo mukama tusaba katonda waffe mukama kitange onaaze Uganda naaze eggwanga lyaffe katonda waffe mukama naaze abantu baako abakulembeze mukama banaaze n'omusaayi gwo abantu ba bulijjo mukama abakyala abaami abaana mukama banaaze katonda waffe mukama kitange taata eggwanga lyaffe liggyeemu obukaba liggyeemu obwenzi mukama liggyeemu amalogo katonda waffe mukama tusaasire ng'eggwanga lyaffe tusaasire kabaka w'abakabaka mukama ono twayonoona we twasinza obutali butuukirivu nga tetwagamba nti for God and my country naye nga si kwe tutambulira ng'eggwanga twaliteekayo mu mikono gya sitaani tusaba taata osaasire twali twagamba nti for God and our country naye nga tutambula bubi mukama taata tusaba osaasire mukama n'abakulembeze baffe mukama nga batambula obubi nga batambulira mu mannya ag'ekizikiza taata saasira naaza n'omusaayi gwo katonda waffe naaliza ddala katonda waffe mukama osaasire mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era bwe tutyo katonda waffe obulamu bwaffe abazadde baffe mukama abazadde baffe famire zaffe mukama tusaba katonda waffe osaasira abaana baffe mukama abamu bayiga emize mukama banywa enjaga banywa taaba banywa sigala mukama banywa bishisha batambulira mu bwenzi batambulira mu bukaba mukama kitange taata batambulira mu mize emibi naye tusaba osaasire saasira eggwanga lyaffe saasira abaana baffe mukama saasira abazadde baffe taata saasira katonda waffe eggwanga lyaffe mukama ffenna tusaasire mukama wena twayonoona we twakusobya we twakola obubi mukama tunaaze katonda etako obutali butuukirivu saasira eggwanga lyaffe tusaasire Yesu waffe mukama n'ensi yonna mukama tusaasire katonda waffe mukama kitange taata tusaasire mukama tusaasire mukama kitange taata saasira Africa mukama saasira Africa katonda waffe mukama taata saasira Africa toganya bubi kututuukako nga Africans mukama saasira kabaka w'abakabaka mukama ne Africans mukama abali mu mawanga ag'enjawulo katonda waffe abali ku lukalu mukama mu mawanga g'ebweru tusaba mukama obakomeko obasaasire obataase endwadde eno mukama ffenna otutaase katonda waffe mukama gamba waffe tubuteeka saba katonda waffe mukama otutaase otukuume katonda waffe mukama ogole omukono gwo otwetoolole ogole omukono gwo mukama kitange otuwonye otusaasire katonda waffe mukama oleete obukuumi katonda waffe oleete obukuumi taata mukama tutaase mu ndwadde eno katonda waffe mukama tulokole kabaka w'abakabaka tuyambe katonda waffe omwesigwa mukama tutemere ku batali kubo katonda waffe mukama katonda omulamu taata omwesigwa mukama gwe tukowoola kabaka w'abakabaka mukama kitange taata nga bwe wasonyiwa omukazi oli mukama kitange gwe wakwata ng'ayenda mukama naffe tusonyiwe katonda waffe nga bwe wamukolera ekisa naffe tukolera ekisa katonda waffe mukama nga bwe wagumiikiriza ebikolwa bye naffe tugumiikirize mukama kitange tusonyiwe tusaasire tunaalize ddala n'omusaayi gwo mukama weegulumize taata waffe mukama tukwata obulamu bwaffe tuteeka mikono gyo tusaba ofuge mukama kitange obeere driver w'obulamu bwaffe mukama kitange taata otukulembere mukama omwoyo omutukuvu ssebo taata tukoowoola omwoyo wa mukama tukoowoola taata ofuge mukama jangu ofuge mu bakyala jangu ofuge mu baami jangu ofuge mu baana mukama jangu ofuge mu ggwanga lyaffe mukama taata jangu oleete obujulizi jangu oleete obulokozi mukama jangu oleete okuwonya mukama taata sumulula mukama amaanyi agawonya mukama tusanyuka nnyo mukama we tuwulira nti waliwo abantu be basiibudde nga bawonyezeddwa coronavirus mukama kitange taata waffe mukama naye twongera okusaba katonda waffe yongera okuwonya mukama kitange taata yongera okutaasa abantu bo mukama taata be bakonfaminga mukama kitange taata nti balwadde bawonye katonda waffe mukama taata wonya endwadde ezitali zimu mukama kitange wonya katonda waffe mukama wonya coronavirus wonya endwadde high blood pressure muwonye mukama diabetes biwonye ebisikoseozi wonye mukama taata leeta obulamu katonda waffe taata leeta obukuumi kabaka w'abakabaka wonya malaria wonya typhoid mukama wonya goicha katonda waffe mukama kitange taata
taata wonya endwadde ezitali zimu mukama wonya busisiti mukama omuwala gwe bagamba nti alina obuzimba mu mabeere omuwala gwe bagamba nti alina obuzimba mu nabaana alina obuzimba mukama kitange taata ku ovaries mukama taata wonya katonda affe mukama kitange taata wonya gwe bagamba nti alina ebizimba mukama kitange taata mu uterus katonda affe taata wonya kabaka w'abakabaka bagamba nti alina ekituli ku mutima katonda affe oli katonda omuwonya mukama kitange golola omukono gwo kabaka w'abakabaka ozibe ebituli ku mitima mukama otere kitange taata liva ey'omukazi oyo ey'omusajja gwe bagamba nti mulwadde nti ekibumba kye kyazimba kabaka w'abakabaka mukama kitange kikwateko kizeeyo munomo sayizi yakyo mukama gwe bagamba mukama kitange nti omutima gwe gwazimba nti omutima gwe gulimu amazzi katonda affe mukama tuma ekigambo ky'amazzi gaveemu era omutereeze mukama kitange tuma ekigambo ky'omukama wonye endwadde kabaka w'abakabaka tuma ekigambo ky'omukama oteme kuba tali kuba mukama gwe bagamba nti HIV positive Tata tuma amaanyi go mukama gamuwonye galongoose omusaayi mukama gwayogera mukama kitange mu Joel nti mukama kitange mu kitabo kya Joel mukama olirongoosa omusaayi gwabo gw'otaalongoosa katonda affe longoosa omusaayi taata affe longoosa omusaayi katonda affe mukama kitange tugyemu omusaayi gw'obwavu tugyemu mukama kitange taata omusaayi gw'endwadde tugyemu endwadde zonna mukama longoosa omusaayi kabaka w'abakabaka katonda affe mukama kitange taata tugyemu ebinyumo tugyemu obutamiivu tugyemu obukaba mukama tugyemu obwenzi katonda affe tuyambe kabaka w'abakabaka mukama tuyambe katonda affe olungamye ebigere byaffe tuyambe katonda affe mukama olungamye obulamu bwaffe mukama tuyambe olungamye eggwanga lyaffe katonda affe mukama jangu oteme kuba tali kubo kabaka w'abakabaka mukama kitange taata mu lockdown eno mukama ne gye bayongeddeyo nsaba katonda affe osumulwe obugabirizi mukama kitange eri omukazi akwetaaga abirize eri omusajja akwetaaga mukama kitange taata mu kiseera kino mukama ng'abantu bwe bafa enjala katonda affe sumula obugabirizi kabaka w'abakabaka katonda affe taata tusaba katonda affe osumula obugabirizi mukama leeta obugabirizi katonda affe eri omukazi oyo yabwetaaga eri omusajja oyo yabwetaaga mukama eri abaana babwetaaga katonda affe sumula obugabirizi kabaka w'abakabaka mukama sumula obukuumi taata mukama kitange omulungi sumula ekisa kyo katonda affe mukama abantu bwe beetoloza omusaayi gwo mukama golola omukono gwo wonye golola omukono gw'otaase katonda affe mukama golola omukono gw'oleeta obulokozi golola omukono gwo mukama oteekewo mukama taata teekawo omukono gwo mukama kitange leka omukono gwo guwonye leka omukono gwo gukome ku balwadde mukama kitange taata babadde bagamba nti balina meningitis mukama kitange taata omukono gwo gubawonye kabaka w'abakabaka omukono gwo mukama guzuukize ebyafa mukama guzuukize katonda affe mukama kitange taate ebyafa kabaka w'abakabaka mukazi gwe badde bagamba nti kidini ye yayonooneka kidini yafa omusajja gwe badde bagamba nti kidini yayonooneka kidini yafa mukama kitange golola omukono gwo kidini ezo zizuukire mukama kitange taate oli katonda awonya oli katonda mukama kitange gwe bulamu era gwe kuzuukira mukama taata gwe nanyini bulamu gwe nanyini kuzuukira wayogera mu Yokaana ekitabo kya Yokaana essula ya 11 olunyiri lwa 25 n'ogamba nti gwe bulamu era gwe kuzuukira mukama kitange taata zuukiza ebyafa kabaka w'abakabaka zuukiza ebyafa katonda affe emikisa gyaffe zuukiza obulamu bwaffe zuukiza mukama amagenda gaffe zuukiza future ya mwana ono omuwala akabirira zuukiza future y'omusajja ono akabirira future mukama kitange yali ayonooneka eyali ajjamu obugulumba mukama kitange taata gizuukize kabaka w'abakabaka mukama kitange taata omulungi taata omwesigwa mukama kitange taata zuukize n'abaana w'omukazi oyo mukama gwe badde bagamba nti taliddamu kuzaala mukama abadde avaamu embuto mukama zuukiza n'abaana oyo yadde mwazaale mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu n'embuto zonna ezibadde zivaamu nga n'abaana takyasobola kuwanirira lubuto takyasobola kuwanirira mwana mukama kitange amaanyi go mukama kitange taata agakuzuukiza mu bafu leka gatomere n'abaana w'omukazi oyo yadde mwazaale mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu leka wabeerewo obulamu leka wabeerewo obujulizi leka wabeerewo obulokozi webale Yesu webale mukama webale taata affe mukama kitange taata era mukama kitange taata watuwa amaanyi n'obuyinza mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu watuwa amaanyi mu Luka essula ya 10:19 n'otugamba n'otuwa amaanyi n'otugamba nti mbawadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu watugamba tebitukole nga bina katono
tulumbagana buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani, tulumbagana buli maanyi ga kizikiza, emyoyo ebadde gibadde ginywamu embuto, emyoyo gibadde girimesa abaana b'okuzaala, tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emyoyo gyonna egibadde gireeta ebisiraani, egireeta ebikoligo, emyoyo gyonna egibadde gireeta obutamiivu, egibadde gyambala omukazi oyo n'atambulira mu kizikiza, egibadde gyambala omusajja oyo n'atambulira mu kizikiza, n'atambulira mu malogo, n'atambulira mu ttima, n'atambulira mu butamiivu, n'atambulira mu bwenzi, n'atambulira mu bukaba, n'atambulira mu buyaaye, tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna ey'omulabe yonna gy'abadde atekola, gy'abadde atega amalogo gonna, emindi ze badde bafuuwa, emyoyo gyonna egive emagombe, emyoyo gya korona muzimu, korona muzimu, omuzimu ogwo, korona omuzimu oguleeta premature death, tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna ey'omulabe, na buli maanyi gonna ag'ekizikiza, emyoyo gyonna egiva emagombe, emyoyo gyonna egisanya, emyoyo gyonna egyaleeta rejection, emyoyo gyonna egireeta instability, financial instability, tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ebyo byonna ebyokufiirizibwa, ebyoyo bya losi, ebyobutakola, okufiirizibwa, byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Emyoyo egiralula abaana ne balema okusoma, emyoyo gyonna egibanywesa enjaga, egibanywesa sigala, egibanywesa omwenge, omwana omuto n'ava mu ssomero tamira ne bimulemesa okusoma, bimulumisa omutwe, buli lwagenda mu class n'aluma omutwe, buli lwagenda mu class amaaso ne gafa, buli lwagenda mu class omwana n'alaluka, omwana n'alwala n'afuna endwadde, tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Na buli nteekateeka yonna ey'omubisitaani, na buli nteekateeka yonna ey'omulogo, tugiragira okwokebwa omuliro, tugiragira okusana okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Coronavirus muzimu, tukwokya omuliro, tukoowola omuliro okuva mu ggulu, twokya kirwadde kya coronavirus, tukyokya omuliro, siriimu naye tumwokya omuliro, HIV positive ebeena tubyokya omuliro, akawuka ka AIDS ako tukwokya omuliro, tukakumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana tukokya omuliro, tulagira buli nteekateeka yonna ey'omubisitaani, ebyo byonna hepatitis tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulangirira buli nteekateeka yonna ey'omulabe sitaani okwokebwa n'okuzikirizibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Weebale Yesu omulungi, weebale Katonda ffe Mukama, Katonda ffe Taata, twongere okulangirira Mukama, watugamba tunaalangirira ekigambo nakyo kinaanyweranga gye tuli. Mukama Kitange Taata, tulangirira obulamu, tulangirira obukuumi, tulangirira obukuumi, tulangirira obugabirizi kabaka w'abakabaka, tulangirira enzigi enzigule mu Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tulangirira promotion, tulangirira financial stability mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tulangirira favor mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, tulangirira omukisa, tulangirira ekisa kyo kyeyongere okulabika, amagoba geyongere mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, yongere okwegulumiza, yongere okweraga Mukama Kitange, yongere okubeerawo Mukama. Weebale Yesu omulungi, weebale Taata waffe Mukama, weebale Katonda waffe Mukama. Taata tukusinza, tukugulumiza Mukama, tukuwa ekitiibwa Mukama, era tukoowola omusaayi gwa Yesu gutwetooloole, gwetooloole famire zaffe, gwetooloole abaana baffe, gwetooloole abazadde baffe, omusaayi gwa Yesu gwetooloole emirimu gyaffe, omusaayi gwa Yesu gwetooloole amayumba gaffe, tugasitula omusaayi gwa Yesu, tugusiiga ku zaffe, tugusiiga ku madinisa gaffe ng'Abayisirayiri bwe bagusiiga ku madinisa ne ku nzi ifubeeto wonna ne basiigawo omusaayi gwa Yesu. Malayika eyali ow'olumbe n'ayita ku nzigi zaffe, naffe tusiiga omusaayi gwa Yesu ku madirisa gaffe n'amayumba gaffe n'enzigi omusaayi gwa Yesu, n'abazadde baffe ne Uganda yaffe gyonna tugisiringa omusaayi gwa Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tulangirira obulamu, tulangirira obukuumi, tulangirira omukisa. Weebale Yesu omulungi, weebale Taata waffe, weebale Katonda waffe Mukama, weebale ssebo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amen, amen, amen. Mukama akumpeera omukisa mukwano gwange abadde ampuliriza nga bwe nagambye nti tutwale ennaku zaffe 3 ez'okusiiba okuva ku Friday
ku Saturday ne ku Sunday tugenda kusiibira famire zaffe, tugenda kusiibira eggwanga lyaffe nga tusaba ku lwa famire zaffe, tusaba ku lw'eggwanga lyaffe, tusaba ku lwa Uganda, tusaba ku lw'obugabirizi. Katonda waliwo abakazi n'abasajja nga mu kiseera kino talina yadde kyawa baana. Tusabe Katonda afe aleete obugabirizi. Ne bano bonna abalwadde bawonyezebwe. Tutwale ennaku zaffe nga tusabira eggwanga lyaffe. Mukama akuwa omukisa. Tusangibwa ffe ku Bat Valley. Nvira mu Word of Salvation Ministries. Bampita Pastor Naluswa Bujingo nga nva mu Word of Salvation Ministries International. Tusangibwa ku Bat Valley. Tukwaniriza mukwano gwaffe okutweyungako n'okutwegattako. Tubeera ne lunch hours okuva ku Friday paka Monday to Friday etandika ssaawa 6 paka ssaawa 8 ne Sunday service etandika ku ssaawa 3 paka 7:30. Then ne night prayer etandika ebeerawo buli Friday mu mwezi. Mukama akumpeera omukisa, webale kubeera mukisa eri obulamu bwaffe.